Omkulu yesterday, mkwano gwa mwenye Geoffrey Kigozi, avudeyo, ne yewano okubera omuzimu. Era n'alalika bonna abasubira omukuba obucupa. Geoffrey Kigozi oba yesterday omukuba avudeyo ne bavumirira ekikolobero ky'abawagizi kigenda maaso kubanga bakuba abayimbi obucupa. Naddala abalowoozi okubanga bawagira gavumenti ya President Museveni. Omusajja mukulu ono agambye nti ye ali mukola training era mwetegefu okuba yenna anaamusala maaso okumukuba obucupa. Kati Geoffrey Kigozi anagenda okuba obucupa, yesterday anagenda okuba akacupa nga tonnaba kulaga sayidi gy'ogwamu. Mpozi bino obyogedde kututegeezaako nti essaawa yonna ogenda kusala eddiiro odde sayidi yeri eri abakuba obucupa. Yagambye ajja kusamba omuntu omugere, tukulinze olaba BGI yabadde wali omugere ne gumulema okusamba obucupa bamukubye n'agenza okulaba agwa bigu wansi. Omuntu omu yangambye nti obucupa bwebakubye big eye akamu ku kucupa kabadde mu sodium panganate mbu kyakulwanyisa kuva Iran, bakirese ne bakimukubagenokana ng'asirande ku stage. Ekigao kyazizza kino mbu ezimu ku kucupa zebakubye big eye emu ku zo yabaddemu ekyokulwanyisa kimanyiddwa nga sodium panganate. Ekyokulwanyisa kino kyamannyo kizirisa omuntu kyo kyaviddeko big eye okuziikira ku stage n'agwa eri ng'awoza mujje mu nkube. So yesterday saagala weesombere muteeru abaana bagende bakasiko ekipa ezirimu n'omusulo wano atole ng'okulaajana nga big eye bwe yalaajanye. So begutebe guli ye mukulu yesterday wedda mulaba ng'asamba emigere awo yekyangakyanga bwawuba emiteke mu bbanga bazaano bazawali naye terajja kukuba cupa as long as you in the straight line nga tokyamye kuva ku kirozo kyabo abamu kye bakkiririza. Nze Basio Emmanuel, mwebulenye okubanga mutukubeera tusinza Kampala, Uganda, okuba nga tuwuliziganya.